take away my shine. Because the bread is too much for all of us to eat. Mbagala nyomo naba cowboy ngamuli yao. Right here, youth. When I say right here, youth, but telling you mind your own business. Mbagala, you big up on yourself, don't it? The women them. Go single mama, go single because they wonder them. Nakaza de guanga, Tamza video and Kwagala nyo. Everybody out there, when you love Ugandan music to the fullest, Gozogo we don't make Eddie Kiens and Lem from scratch. She had a bombo clap video ya. Bulimun tuyena. Ngalabi adanga kapa badaje nyumiriza mo she had a bombo clap video people when bambalo kutandika ati bim. Alright. Nze ngenda kuba bwere kusikize do zabu bide biwe bitambula. Atenga ngenda kuba bulizia ddala mazima. Andakiriza ganya yange ga video jongerayo. Right and up on the internet. Buli muntu agira ku Eddie Kenzo and Rem. Eddie Kenzo Rem. Ngenda kusoka nkujukiza gwalaba video yange no ngenda kuwa upload yechi tuchena. Nofala ngamba ngenda kubajukiza titambo za video jimaleyo jikasuka yo upload. Omusingi gwe kwavira kubina ebintu byalire bituli mu kwogera ko nti bayawukanye. Chava kuchi. Ngenda kudda yonko jukize ko kapene badde yeyisetya mu media. Sebintu tubira babulala. Kapene badde yeyisetya mu media. Bazze bagere ebintu nti Rema yagala walukaga. Tambuza video njagala ompulirize mpola. Bazze bagamba Eddie Kenzo Musias. Simanya agenda mu nyanja. Bamujwetese ko buli kintu kyonna. Ugandans, I want you to pay attention. Eddie Kenzo abadde yeyisa atya mu media nga addamu ebibuuzo ebyo. Rema abadde yeyisa atya mu media nga bamubuuza ku bbaawe. Let's take this thing slowly by slowly. Tuleme kubeera nga tugwirana. Rema abadde yeyisa atya nga bamubuuza ku Kenzo. Abadde akyogera nti bbaawange. Let's take it slow and sure. Ngenda kukuwaayo ekintu kimu kyemutamanyi mu entertainment ye Uganda nti kyebayita obufumbo okusasika kitunda. Tugende mpola madoops. I know a musician called Bebe Cool. Waliwo omwaka kaliya yewe yali yegenze bweti. Omukazi n'amukolera omwaka Zwena we yanobera. Nga alubamu yagenze okuva we yakufulumizibwa. Bebe Cool taddanga mukubeera nga nasereba. Era Bebe Cool yo alubamu yakolera mu nnyo sente. Tugende mpola tibyakugwirana. Sibyakugwirana. Kyemulaba siwe kiri. Eddie Kenzo alina oluyimba olubadde lutrending ennaku zino lwaliyita bikyuka. That means we are expecting something called a concert. Tusooke tunoonyereza ekigambo bikyuka bino n'ebintu ebijja bitambula ssaawa zino kiyinza kubulukukiramuwa. Tetusoka kugwira, tulindeko okugwirana mpola. Awo navuddeyo n'enkola gundi. Netwaka kweri? Alright. Oyo we navuddeyo ne ngamba nti byandibaamu nga bya lonchi. Nzija temunkwata bubi. Nzinage nalowoozezza oba bino ebintu bya lonchi oba si bya lonchi. Nange nentyamu. Naye ngenda kwogera okusinziira nga ngamba kansuubire tebaliyo kivulu. Ngenda kwogera ku mulamu oguliwo nti bagamba tebeeyagala oba beekyayi. Nzikiriziddwa okwogera ku bino ebiriwo. Kuba Kenzo yakoze statements gye siraba tasobola kukola bintu ebyo. Kati kansuubire nti nno baakyawaganye. Era kantandika okwogera okusinziira ku kiriwo. However, nze nabadde mmanyi balina be bagoba nga bironchi. Naye bwe kiba nti nno si lonchi. Kanjogera okusinziira ku kyekigenda mu maaso nekikyebayo ekiriwo kati tudde. Wazeewo omusajja bamuyita Sebunya Amuza. Sebunya Amuza ze mbadde sikumanyi. Naye mmanyi abavubuka abamwinege gye mukweso yamufuna amannya gammwe abayimbi abakazi mwe mukyasinza okutunda abasajja. The nobodies. Ne mubaleta mu media.
Nizo kuwa example y'omusajja bamuyitanga King Lawrence banoonyanga erinnya ne Ssemwanga mpaka bwe yeetuuka ku Juliana n'amukolera erinnya. Who knew SK Mbuga linga just mbono bavubuka balina ssente until when this man came into Leila Kayondo's life. So abakazi nga mmwe tubamanyi mutunze nnyo abasajja. So today tuleeseyo Ssebunya Amuza. And Ssebunya Amuza has become Ssebunya Amuza on internet. Kakati nga sinnagenda nnyo ku jumping into conclusion. Abantu abamugamba nti Kenzo abadde ayisa bubirema. Kanzija. Kenzo abadde ayisa bubirema. Abaita muwa sexy, abaita kolaki. Mugenda kungamba nti mu interviews Kenzo zonna zabadde akoleta mentioning kuli Nyambo Lema ya mwaga sibanyi Lema ye mukazi we. Mpayo interview emu Lema jaza mentioning Kenzo nti ba wange. Temuna salira Kenzo musango. Chamwagala okungamba nti Kenzo ekayeka alina okugamba nti no ye mukazi wange namulaga yeri matasobola kugamba nti taata w'abaana bange. Mpayo igundi emu Lema bwe yagamba nti Kenzo ye taata w'omwana wange. Tugenda mpola mu bino ebintu mujja tusiriwalirako. Mpayo interview emu Lema bwe yagamba nti ba wange wuno. Musoke mugambe mbu Kenzo tayanjuddayo mukazi tamwanjulayo simanya mmuyitake tamuwogerako. Lema takola nkokuzi interview. Mekazi abadde enyumiza mu Kenzo omusimanyo no bawa. 2. Ife ba Facebook inirozi teri muntu amanyi wakati kigenda maso wakati wa Lema na Kenzo. Buli bufumba leka mabuleka kiri kimu momwe n'abali mu kuseka abakola Kenzo mulimu abantu ataso okumozora Kenzo bamwalika wanika bwe ebintu. Tewali relationship ku dunia kuno eri perfect. Abo nabe mwegomba abo bonna be mulira nti ndo basindo omukwano bali omwayi n'ebintu byayitamu. Ekisinza okuba nga twogera ku couple ndo akuba bambita zibine darling couple nti abavubuka balungi nabyo mwabadde abagala. This is why tuwafudde issue. Otherwise now wali ku Facebook saawa zino olina obuzibu bw'oyitamu kwa twogera kubwasanguza. Ekikufuula ow'enjawulo nti bali bo babadde ba celebrity nti tuba tubenyumiriza mukati nze mbuuziza mwe n'abavuma Kenzo. Ina kuja kusaidia Kenzo zine kuyalima. Omusajja akoze post yenga wakoze post. Nagamba bannange bagala kunza ku street. Nze onategereddewo. Ndi Kenzo bambi kati sawa zine ebyo okugaggabi wabikoze batunuddemu. Nga yalinga agamba nti ndo omusajja ono kale kiri okkerema agende. Nabannange kadi nkwesiga nga yakabira bintu bye. Kuba kibanya abasajja bambajja mu bulamu bw'abakazi abalala n'ebigendererwa. Lema ayinza okuba tusooka tuyigga nti nno mu bufumbo bonna kye bayita okubeera contented. Olina okuyiga okubeera ng'osobola okubeera nga wenyumereza munno. To trust obanga omwesiga. Kati kankuweka example bannange. Muna abakazi abali abasirika amanyo omanya abantu abakazi abatalina magezi musimanyi tiimu Lema tiimu bikoze bitya. Kankubuuzeko ekintu kimbaganda ba. Ebanga Bobi Wine yagalira Babi ebiseera ebyo Bobi Wine yazalako kkobweru batafuna nko mukazi mulala. Nkulaga kumugumigiza bwa Babi. Leero waliwo omukazi ategomba Babi. Babi akubulira obulamu bwayisemu ne Bobi okuya kati nga saawa zino asobola okwenyomereza mu Bobi Wine. Abikubulire Babi aveya bazuwe na aveya gavumenti no wano wemba doctor ku bebe ku tuve ku bintu byekiya yayogama musimanyi obugumikiza mu myaka 5 eriyo banka na tono nnyo gutomaina kibayita kiyungu gwe Lema ekyo tomanyi kibayita kiyungu gwe mwana gwe bakubuza buze hype ya kisiru ze nkubulira Babi aveya kunyonyere bayise mu Bobi ayinza okubulira omanyi kyo bane mu banka lyabadde ne onalebo kyagulanye yasanga nga bukondo munga bavo kubalaga omanyi kyo banga Twanyi Daniel yamazene ka million yamusanga ko kone kono mu bugali bitawa mu moto okusiku kuba myaka 5 mbogumye myaka 5 mbogumye munawo osinda Babi bakunyo nkugambe mpaja ategomba Babi Kyagulanyi today Mutaja kubulya byayisemu na musajja woyo tudokolanga amwenyomerezamu. These people are still younger, they could still be together. Naye ndulu hype. Bakugamba okaddiwa bakubuza. Akubuza ate yero aliyo naye n'abakazi kati ate solo simanyi you cannot stand Lydia Jasmine atongenze simanyi mu mwaka agalimu abakazi abasatu musajja alina abakazi babisatu already mulokube dini bwe tugamba how okinyinyonyolecha how can you look into my eyes ngamba mbofazali ogenda ko noli kuba ne oli era abakazi abasatu bwe kibange ekikuyombyo ngamba odeta kuwa budde mbasiba kutuwa ate n'ogenda kuoyo mukasajja alina abakazi abasatu nga mweka jakula mama onakulu moba muweza jakula mama onakulu maja kuba kugaba na biyungu which kind of man is this
mu myaka 5 ogumye ekigoma kye bayita emyaka 5 mbogumye who's not proud of Babi today akuli ebyayisemu lwakuba mwe banda mwe bakulimba nti okuze bakwanjule bakuba empeta byebiki empeta byebiki wano tusiba tulaba wana abantu bakuba empeta siba simanyi wakalaba ne video ya mukazi munno ko mwalire mutubonge nawo siba mwita Judith wabiri aliendo ya asere mwanje bayite empeta n'obufumbo bino balimba limambu nkwanjule buli mukazi ayenyumiriza mukaweta abasinga bonna bali mizalebo nze mbabuli abakazi abenyumiriza mbuweta bonna bali mizalebo abasinga obufumbo sikubeera nakaweta nti bakwanjule obufumbo bintu bingi nnyo byolina okuyitamu n'obeeraawo I looked at Eddie Kenzo's posting and said, I'm saying that I'm going to go to the navy of Gabi and Rayman Quesiga. Rayman Quesiga. Lili. What could be a chia in your Muslim Kenzo? I tell more of. I know about it. What about Bazarabacha one? Taman to him public. Never have that much you did it, Zeri Bow. Ate Kenzo wakoze na bubi nnyo mwana wa tata alitukola statement yo ku Facebook lwakwa bambira nga oli musajja mukakka mu nsi yajje kumanya Kenzo yagalwa nere Michael ate kirunje kisinga okunjagaza bano bombiti bonna bagalwa Drema darling Kenzo darling nakunjukiza nti Kenzo alina nnyo favor mu bintu bingi lwaki Kenzo zayinenge jeboje je yetwala mu obulamu bwenga si buntu bwa kivuyo era wako ayine statement je yakozenze mwe kamba bulire oteri musajja ajekola ayine statement je yakoze agamba sikubanga ko kulema nyinzo kuwa listi y'abayimbi abanene nga buli omu atadde olugalo ko mukazi we nakati nga bakyali mmaka eyo jikuwa listi y'abayimbi abanene nga buli omu yali akuye ku mukazi w'oluyine kati sawa zino abakazi bakyali ne mmaka bazadde abaana yakoze statement n'agamba mukazi wange simukubanga ko nali kuba mufumbo ebintu bigana mubufumbo ebintu bigana obukyinza okugamba lema oba omuntu yena mwemoza mbu obulungi bwalema obulungi bw'omwana abadde abusse obulungi busobola okutwala omukazi yenna mu lubiri. This is my statement. Obulungi busobola okutwala omukazi yenna mu lubiri naye tekisobola tekigarantinga nti naye obulungi bwe bugenda okububeza mu lubiri kalakika y'omuwala n'obugumikiza bujja musigaza mu lubiri olwo nsuubira Kenzo abadde akyasobola okuzimba olubiri olwo ne Rema. You understand people? Obulungi bw'omuwala obulungi bwa Rema musimanyi tonyumya bulungi obulungi busobola okutwala omuwala wonna. Beauty can take you to all places but character yasobola okubeezaawo bade basobola okuzimba empire bonna mwe muve ku kyambu nno simanya omwana abandi amoononya amuyisa isani akusessa aya mutimu Kenzo siyogera nti ndinga musajja nayenze mmanyi fa mama wafe bayinza obbaga bali bayita mti basobola kubigira mu muve bitire mti bakuyita basi mbulamu bwa Celine Dion musimanyi mu nyonyo ani abosessa nze mbagambe abo n'abo wala abawuza musimanyi mu dio abasinga temumanyi kigenda maaso mu maka gano. That statement alone omwana alabyenga byonna byakulidde bayinza obbitwala lwaki nti omukazi yina kasabeera nga avudde mu bulamu bwasobola okukola chance yino ebira despite okufuna omuntu ebiseera ebisiga bozi mayinda mulimu n'abantu ekiraba ku Facebook nga bawasa oba bayingira mu bufumbo obulala naye nga babuyingiddemu just lwakuba nti baagala kulumya ba ex ate ekyo kigwo nze nane bammanyi wano baafuba embaga naye nga bagala kulumya ba ex nti nze nkuvuddeko mbano bampezesa ekyo kiba kigwo bakuba embaga mbolumye ex ekyo kibeera kigwo. I hear she wanted a wedding. Wedding kuki babika bode mu wedding tulaba example beka jingo so nozi badde kulaba je bigwira. I wanted a wedding. Wedding mweka zozola beza baserebo banozi lilida wa today bakugamba wedding ye bimala byonna elilida bamika badde mu wedding bebe kulu basiba bagata kubanga mukazi wesimanyiziwe na mbaga balina abantu tebaliibo leero bamubanje embaga netaliiwo muve kubina ebintu bwa mu demanding odi kati ogamba zowena agumikiriza okubeera bambo kati bosinze zowena ogumikiriza
Gosinza Daniel abaddawo ne bagamba divorces nabeerawo sigenda gamba mbu bulayi obadde otala kubeera mu bulamu bwa Daniel ne waliwo ebintu omukazi by'oyitamu n'ogamba nti why ate n'ekirala nze badde nkwegomba nnyo leema olw'ensonga nti life ye badde nnyo simple nga tebakulingiriza nnyo ng'osobola okubeera awo omuvubuka omuto mubadde bato mugende mu maaso tomanya musajja kyatu ovulaba musajja yagamba ate n'ekirala bannange tuyige if it is really true. If it is true bannange tudde mu mazima abakazi okujawo temulina amagezi abasinga munansonyiwa bw'osoma posti ya Eddie Kenze eyo gye yawandiise n'agamba nti no ebyapa byange byonna kadi z'emmotoka zange zonna ziri mu mannya go bebi oyinza okuŋŋamba nti Kenze abadde tayagala mukazi oyo honestly kusiba bayita okuzimba empire etasi be realistic mu kino ekintu Gwomusajja okuva n'agamba kadi y'emmotoka yonna mukimanyi n'ebbedu kyebadde kiri mu mannyago ennyumba affe eri mu mannyago kadi z'emmotoka ziri mu mannyago ng'ongamba omusajja leetaagala mukazi we he's building an empire for him lwaki buli kintu ne kyatuusisaako entuuyo ze kyonna kyonna bamirese ne zaafunye ziri mu mannya ga mukazi we bakyeyalinga nti akimanyi nti wali baazaaye ebyokwege birigenda waleema but because some of you don't see these things temubiraba mwana nenkuwa emmotoka nenkuwa ennyumba kimu nga nkikuwa nga mbira sikwagala ate nga ngenda ebulaya nempakasa musajja ali mu America anoonya kasente genda mugamba mutayagala musajja mukazi lwokuba nange namwe abakazi mbakube mutusaba oluusi be mutubanja biyinza oba tusobola bituukiza naye mulina osooka onembera mukonsida ne mugamba mwana bameka saawa zino babujingo bemuwulira nga n'ennyumba gijja ku mukazi we yamugoba mu bugobi ate nga munyumba bagizimba babiri mwana muto alina example za settings agamba munamuzaalamu omwana ama oyo si yazalidde Kenzo yekka omwana Kenzo alina omwana bulago yazaala muwoli omuwala naye byonna abiwadde leema amugambye bebi mwana muve mu bino ebintu by'ekiyaye bannaaye ebyokuddaawo mbo obulungi tewosobola kuŋŋamba nti Kenzo abadde teyenyumiriza mu mukazi we laavu yaabwe baasalawo kubalinage gye baagitandika mpe ekifaananyi kyonna kyonna nga Kenzo anuuna leema mu myaka egyo 5 kyogamba osobola okubeerawo n'omwaka ng'okulaba tetufulumisa ekifaananyi nga twenuuna kitegeeza leema abadde yabigumya balina enkizo yaabwe gye batambulizaamu laavu mba ekifaananyi kyo n'omwana baamuzaala batya tosobola kuva ino ngamba mbu atalitayagala mukazi wadde amwagala tikisoboka kubanga mukazi wa amwagala naye kuba abakazi babeera n'ebintu ntu babuukabuuka omukazi abakazi si bonna ne mulimu abakazi abasobola katoyinza okwesanga leema abaddeko kyaliko kigurupu oyinza okwekanga nga leema aliko kigurupu nze abakazi mbamanyi abasinga kasooka mbabuuze bannyinaze bujingo yalekawo abakazi madduka ku switi ne mwekalakasa mwenna leema aleseewo Kenzo bameka beekalakasa muli mu jubileetinga kitegeeza ki ekyo nze sisobola laavu olw'ensonga manyi laavu yambirigo ebyange sibisobola bange basiba badduka sisobolako ddala laavu nze njimanyi ebyo ate ngenda kugamba era bajja kudduka kati ate ekiro ekyadasinza okutona omusajja ye yavudde wa Ssebunya Musebunya akebera butonde bw'abakyala bw'oba omukazi bw'alina simanyi ebiwoowoolo nga byasoboka simanyi mwennuuni zamusobokayo simanyi munnabaana simanyi erimu kandida simanyi ebikulundi byakola simanyi asokola busolo bw'abasajja kati omusajja waba asokola busolo bw'abakazi kyesitegeere wa Kenzo yasindikayo leema yena yayagirira leema eddwaliro ly'omusajja n'omusajja ono musawo omusajja ono musawo oba si musawo kyenjagala okumanya musawo oba si musawo mbu asokola busolo bw'abakazi mbu simanyi wabeeramu n'ekirwadde mbu simanyi ng'ekirwadde kikuluma mbu nga gwogendewe mbu nga kkebera simanyi abalina simanyi zinaba simanyi enjazi mbu ateekayo simanyi engalo mbu abakubenga ebyo ebintu ebyo mbu leema could not stand Lydia Jasmine you could not stand Lydia Jasmine walking with Kenzo and you can stand the 3 women olive yawasa ladies think about love nothing esa lyakusesa atove mugolofo dem kagu kali kambuze nembere Dr. General nalebe nono omusasajja atuterema jesi yekomisa bufana je bansiba bakirumira bahamu kulyato nesiroza ati naye ali awa imiri kali kambuze agala kubeera nga agenda kubeera kusereza amanyi naze oba ina wezi kugamba kala mujje mugolofo atu kali bagenda agenda mugamba munaye biki wabo nze kyali nabikidde nga simati mukira yenda okumali awo yabumyusa misabi kali bana basajja abakazi abasokola bakaba yasokola abakazi obuzizi namulebe ng'embeezi ezitegerekeka alinga bano basimati mukira ate Kenzo si musiru
Kenzo bingono omusajja yandibange embeera akolera mu bakazi kwe kubira omulanga nti bagenda kunziba oyo omukazi asojja asobola okusonseka kilemo olugalo oba n'amukwata ewange kati yamukwata osimanyi mu gynecologist nga bazadde omwana we kuba yazamukwata Kenzo wabadde agayamutuwa mu ngo yamusokola wakasolo musimanyi amukebera abasimanyi musimanyi biki simanyi biki ebyokusokola sokola obusozi simanyi bye yasoma omusajja watukira okubanga asoma kosi y'okusokola akasolo munansonyi wange musimanyi abakazi bagenda n'abakebera oba simanyi biki baba bakazaala simanyi nakebera n'abake menira egayi wegayi nakola bikoze biti Kenzo kasategedde ti omukazi musokozi wa akasolo ke yasoma yakubiddewo omulanga oyo abeera mubbi nziramu oyo abeera mubbi oyo musajja mubbi zaze nkubulya Kenzo bwe bibanga kituufu buli kyabugaga kyo kirimu erinnya leema lwana bwezi zingiro gere mu namateeka funonye emikwano abasobola okukubeererawo baprotecting ebyobugagga byo nze cowboy namulabe na simati we acha simba n'enkonokono ng'alya bw'ati ng'ogamba bw'otuletedde omusajja gasiya ng'oyo tuleetera bikyoyo gasiya ennagisenjerere ngonaye musajja ale nasimbi bw'ati enkonokono bw'ati najjula simbi enkonokono era mwesaana bwesaanyi gwe zosobole tusaana musuuza ze nkubuulire tosaanira kodera musuuzi ku myaka gy'alina omusawo n'enfaana gy'afaana ali mbaka zaaba mbwanoonya wakuna mbwati kya kikudusize wa Kenzo mukenzi asiiba azungala badiye yazimini mukenzi asiiba ku tuwe yasimanye biki bikitanyanjulayo you cannot study that thing obadde obeera mu lubiri olina ne privacy osobola okukola kyoyagala oleta muzipate zono byamu nabo lema aliko akabondo kabola bali mumubuzabuza ate weekali bamulengeza nti kati olaba oli awasizza tuli mu golofa ento inambe asiza bagenda kukujjawo va mu kagona omusajja lema aliko kigurupu ekimufaka batenga babufumba balemwa nerema jakakasa nti nabalimba abantu abo yalaga mulyoze kugambe zuwe nanoba ku bebe kulu ne owe kuba bwe kubi mutima nogamba kikyendekawo tebalina nyumba gaggadde leero abakudduka osanga ati fujide obusimati mukira buli womanye nti ino omusajja webbeyo werinyo sokanga n'olinnya muno gambo wayi nga tuvudde wano omusajja no soka olinde muwetegereza ensonga myaka jasi gibadde 5 bebe kulu yajazuuna mu MTN ejjinja kuvadda myaka gyali jadda tudde balina abaana lavule kids mutabani we nabaddala abasomanya asagenda somanya kusambya somanya muzi Arsenal ekitegeeza ekyo bwali bugumiikiriza naye wenyumiriza obeera newenyumiriza mu mukwano gwena taata w'abaana ogamba wayi tuleesinza abaana kye bayita obugumiikiriza mu myaka 5 ogimanyi myaka mitono nnyo egyo okungamba mbu ogumiikiriza ati kuliko oluyi leeta olubale lwe bali bakkubi Leila Kayonda abeerako omwaka gumu nambuga nga gwa ssente baamukuba oluyi n'agenda ng'azimba katanya agenda kabulagana n'aloopa naye n'asigala ng'era akyajjayo ssente nkuwa example nti Leila Kayonda baamukubanga empimbuga bwe yagaliranga naye ng'akyaddeyo lwa ssente ng'agenda n'amaaso gazimbika nti mwabira bankubuke naye n'addeyo ku lw'essente naye ate gwe badde golofa ne bakube na luyi bw'ogumiikiriza mpaka kwanjula wagala mpeta naye agenda okuwa empeta yakukaka bameka nga togenda kakasa gwe mukazi gwe nti nno kye bayita obusajja kirala nnyo abakazi bonna bagamba mbuno simanyi kyewakoze kyakabi bagenda okuzina Kenzo teekawo ssente buli mukazi saawa zino asanyuse n'agezaala bakenzo waayisajja mumuzina bino ebintu birimu okusuula jukira kati gwe gyogenza ogenda kakasa nti oyingidde bufumbo 30 minutes you're no longer up for grabs already oli sirudde ogenda kubeera mu bufumbo bwobadde mu gate ng'olina kuba n'oyo omusajja ono omulese kyetaalaala nti kitegeeza ki nti asanga yazina omanyi kitegeeza ekyo naye ali mukono gwajja kuyisako Kenzo ng'amuzina era gwe kyogendamu ogenda mu kkomera wegala bufumbo gwe kyofa bufumbo kubeera wali mu bufumbo ogenze mbakyala basatu obeerenga mu nnyumba yo ng'olinda haja agende lyakomewo ng'olya nkwakasa bachaliwo bagenda kuzinako Kenzo ne bonyina abagamba musibanyi baby kyokoze kyekitufu balinze kati mu mwezi ogwo kuwumbula bagenda kuzinako omusajja the same people abagamba nti kyokoze kirungi abakazi bamanyi gwe omanyi watadde bayini ndama tubanyiza okubula bistole byabwe ne balutaaya okimanyi buli mukazi abasinga majority kankubuuze gwe Kenzo mulamu tanyirira he's a superstar ziyanga gwe abatenzo tanyirira mubadde n'ensonga zammwe ngezi obufumbo byomanyi ekidefininga bino ebintu nti mubeeranga muli bamukwano bwebeeranga muli bamukwano ebiseera ebisinga wabirawo bulombolombo mutambuza n'ennono z'omukwano gwammwe naye kimubiirawo muti fukatiza ebiseera ebisesengamba teri ajja kumpasa naye sijja kuwasa olw'ensonga waliwo ebintu byebimiranga ndaba kiri kunze nganza kujja kuolina ebigendo byabyo nga sobola bituukiza gwe waŋŋamba twagala naye nti tulina ekubadde speed yokyosajja kyomutwala speed napa osajja tulina okubeerako kaawa
nze mmanyi n'abakwano bange ba Jesus baabo balaba basajja baabo balina bebekoleddewo ozimba ennyumba ng'oli omusajja mukazi okuba munnombo osimanya agamba nti nsimati mukira ng'atwala bano muva bintu by'okusangisa bayita emaali emaali y'omusajja eba maali ya musajja buli mukazi agamba tiimulema nze mbabuulira ajja kuzina Kenzo gw'ogenzeera mu gundi gwekyoyagala gweyasoyagala kaweta mukyala Sabuhoro Sebunya mukyala Sabuhoro agenda kukuwa akaweta kakasanja kubeera ku internet nze Lucifer nja kubagamba kye ndabagamba naye ate nkimanyi kino okikoze si lwa mukwano okikoze lwa bukowu n'ogamba kaŋŋende ayamutayadi awo naye waliwo omukwano gwo kuba nze Rema nkujjukira bulungi wali mugagga lulabeka n'okubeera nga wagwa mukwano ne Kenzo kato kyawulira ne Rasta we yagambanga jangu tuyalina mu practice omukwano gwammwe gubaddewo ssebo nga gwa kififiti mulimba abantu abasirwa abatabalaba nasanga kubina akasima gamba jangu gwe tuyina lihaso z'ejjinja ng'ogenda mu gagameero ng'olulu Kenzo awooma bitya ng'awo Kenzo awooma bitya nga mbe wazinye tozinanga ko muwooma alinga Kenzo nga bebe kula okukubira essimu ogenda muri aso naye nga togenda ng'olwo Kenzo akuwoomera alinga gonja wennamawojjolo kali kino ekiriwo leero kyasi kyabuko you want to show him that you wanted something naye ng'ate ku mutima okimanyi saagala ogende wa Sebuhoro obeere ng'ate owulira bubi nkiddamu Sebunya mwegendereze wandibanga olina kyobusa ate Kenzo mwana wa taata gumanze leero ndi ku saidi yo njagala nkubuulire guma Kenzo ebiseera ebisinga tufiirwa ekintu ekiyinza okukuyungula ezzigo banowandiika ebigambo bityo ku Facebook nga Allah akukemulidde ate eri kirisinga ajja kusula ku Nicki Minaj ejo ozungiranga okuba zihiiti eyo ezo ndongozo osiiba okuba ezo ajja kusula ku Nicki Minaj ajja musula ku Nicki Minaj musangane Katonda nzekeza Katonda nzibu nnyo oyo le katika amabuli akati kimu tudde mazima amatuufu n'obeera mukazi mugagga otya omukazi enkula ye n'appearance ze zitambulira ne mu ngeri zitambulira mu myaka Rema wagenda okufaana leero mu myaka 3 si wagenda okufaana mu myaka 5 but Kenzo can maintain that appearance ne mu myaka 10 kisibeeko sente efaana ya Eddie Kenzo gyafaana leero asobola gimaintaininga paka mu myaka 5 Rema will not be looking like this in the next 3 years to come. Kino kitegeeza ati Kenzo akyali n'omukisa ogufuna omukazi omulungi ate Kenzo oba yeyo muwabulidde omuwadde chance y'okwerowoozamu osanga buli mwali bato ne mwezuula nga tewaliwo nnyo kiri awo Kenzo tokaaba nnyo bwe Katonda bwakuggyako ekintu aba kuno kyakuwa akuweera ddala ekintu nga kituufu n'owulira ddala ng'olina agenze mu nkono gya ziwuli oyo ate yo gyagenze balabisa kati nate nno wali nno wabaddeko kino ekintu kyogamba nti nno kati Rema ayagala Kenzo Rema abadde alina okumanya aneeyisa atya kuba they have made so many things that kitegeeza nti wasuulira erinnya naawe akuswaza naye ate wano ayagadde omusajja musokozi wa busolo mugayina college simanyi gayina college kati oyo bagenda kumwocha oyo Rema baani abo ab'olugambo babukende bagenda taka okubeera nga bagoberera mukazi we bagoberera bbaawe gyali bamukuba ebifaananyi bba wa Rema si atalina linnya musokozi wa busolo yawedde nze mbabuulira bannange mulekera okuddawo okujubisa Rema mwenna mwagala kuzina Kenzo tewali wana talabya Kenzo yagundi Kenzo ali international zigime kyasudde nze mbabuulira Rema tajja kufaana bwatyo mu myaka 4 but Kenzo has been like that naye nga ate akula omukazi ateekoma kuzina Kenzo gwoba oteekawo komenti mbuulira ne waliwo omusajja ajja okuyita ku Rema agambe kale kino kyali kifaana bwe kimyaka kikuliridde kiyise olwohaja akiwuubi kale omusajja agamba mama wagundi mama w'abaana ate n'ekirala true information abaddenga mutambuze video eno this is information is power nawuliddeko ndi waliwo producer gwe sigenda kwasanguza mbu oba ye andule
Mwe bintu bino ebyokwawukana byatambulira ku Lydia Jasmine. Lydia Jasmine chaliwa ngina mukubira simu mubuze. Lydia Jasmine agamba nti yanyumya mu studio nzinamu. Nti Lydia Jasmine wanyumya mu studio nti mu basajja abakyawooma Kenzo awooma bitya. Era mwe mwava simanyi guitarist yatwala olugundi olwo n'akonfaminga nti nno zina Kenzo Jasmine olichali wange neze nkubuulira mbu byava mu studio ya Andule. Nze simanyi studio ya Andule gyeri neze ndi munnamawuli wa online. Nti wagenda gwe kenyiri n'ogenda obeera ng'owaana Kenzo nti awooma bitya. Oba ali onywedde bwe ndaba ne video wano ng'otamidde omanyi okubwakubwa nnyo naawe kitegeera oba lwali naye mu studio omwo mwa Andule mwe mwavuwa confirmation egende ewa Namakula nti omuzenera omusajja. Era Namakula mulazoka n'akibanda nga bulijjo abeera sibayi bw'asiriikiridde biki Namakula n'agamba owaayi mbwate era group gye wavaamu yasimanyi gudu simanyi bagita simanyi timu no sleep simanyi timu no eyaba Jeff Chiwe oba gye wali wasookere balinamu obuzee bwabwe olabika Lemba bwe yatinagamba no omukazi ayinza abanzinidde omusajja adduse mu maka gano asinga. Ebintu bino mubitwale serious. Lydia Jasmine tosobola kuzina musajja n'ogamba nti awooma bitya. Era bw'obyogerera mu studio mwe musinga nga muzibira nga saloon. Wano waliwo kyali wange nali njagala bamuyitanga Tuluman. Tuluman ali wano German. Era kyali we bamuyita Zaga. Zaga ali musajja mufumbo Zaga Namagoyi. Zaga era yesije ogendayo. Nagenda gala mune. Yaveyo nga. Era Tuluman biga mwana wa dada. Zawale vitu vya baile visa yusisa dala. O miaka 15 miaka 5 akusifanya wadde mufumbo. Mbolo wangaddeyo nnyo wangaddeyo biki. Bakubulya abalodde baba bafe bakubulya ebibasanzeeyo. Oi. Baba bafe bakubulya kye basanze omanyi abakazi abasobye wano nga bakubulidde ebizibu byabwe myaka 5 nga wivu gyoyagala gyokyusa. Oi kati kisiga okusajjusa musajja wano. Musajja wano akoze zi empire yagenzeeko emekala malambudde nabo omusuulira ebizibu mwatodduka mu maka. Iki kyotidde nti agenda kufuuka haja ateke kwasa abakazi munala ate ngodduse wa haja alina abasatu. Mbobuzibu Lydia Jasmine. Nkugambye omusajja bamuyita Zaga. Yagenda ku mimbi w'omukazi omu najja ku studio wa Linux. Mu Power Records. Najja nakakasa Linux yamugamba kwata obunye ku luno olugalo. Nga olugalo kyaliko ne Kimbo. Namuwa ne evidence n'akapale n'akakuba efa nena kati amuyimbi amaka g'omuyimbi omunene gaagwa nga manyi. Nenga Namagoyi oyo. Era bino ebintu bimanye banje kati Lema n'ekirala Lema wakimanya nti oli mu music industry yeetaaga okubeera nga webranding olina kubeera nga olina enfaanana gy'ofaananamu. Bautagenda kujjukiza nti genda mu gym tudde mu mazima kafasi print kasibayiro keeko obunya dimples ne dimples we zituuka okubeera nga nazo zituuse okubula. Kubeera kuyiikayika kungi nnyo kuba dimpa emu yazise kati osigaze endala naye bwe yayise talina musajja agenda kujjukiza mama w'abantu bannagadde kiramu yiga okwefaako. Kati ndaba ewala ekiwala ennaku zino kiwala kinene nekitayinza okwefaako bakiyita kiwininwangi sindaba kyakulanga ndiboota kiri awo nekyefaako sibo kyambala ebidodolidodoli wano kyekulaakola ebintu kikunama kyemaketingidaawo nekyo kyamanya kyafuna ogubiribiri oguyiikayiika sikakano kalinga kavinka naye kyo kyekuumiraawo kyambala ebintu ntukanyakuzunjiramo kitabuse mu kyefudde bano Stefloni Don. Naye nakyo kitambulira mwero piro kisala obuviri kyebu kwebuusa. Kati Lema odeto ninategeera image ira kufaana n'oli. Image yate Lema. Ka music ko yimba tekafaana image yo. Ka music ko kasendere kevunyo kalungi nnyo nato face yo inakubeera mu kanisa. Face yo inakubeera mu gundi. Eri hore kuba gwoli mu. Lema nzengeje mulaba munda banga ye mwana ali innocent omukyala innocent alina kubeera nnyo mu filimu z'aba ne love gye wafuna engeri gye wagijjamu ey'omulasita sitegere gye yava nemanya byalavu bizimu ne Lema gwolina innocent olina kubeera n'amawulire gwe kintu kyo kirala nnyo kisendeekebevu you're so kind okwagala omulasita sibalina kiki waliko gyewaba bagamba Jasmine akomererwe Jasmine akomererwe ebyo
Ani agenda okugamba nti genda mu gym. Tali agenda kugamba abakazi mwenanga muliyo nga wazaalako buvunanyizibwa bwo okwezuula ne weekolako okuzaako siboosala omwana segeza nti nooba ovudde ku mpagala naye weezuule leema buli mu music ne batamanyi walina kufaanana ne batanafuna appearance eri awo nti alina kubeera bw'ati leema ye muntu ajja mu meeting natenka kuwogera interview nayogera ng'omuntu gwe bajja mu kigo natemanya nti star omwana buli byayazimire gye butandikamu ekintu kyabo mwana no musajja wakateeka ku muntu nabo yagenda kujja akolera concert akola nako concert ati stabira mu content yagamba ina kasta look at how these young girls Busi Spice Diana look at their thing bully wild bwagala chebwagala this is entertainment toli muntu wa bulijjo si muntu wa bulijjo tuli kubeera chikule nnyo kati Kenzo gyatambulirayo omanyi okubeera ne bafali pupa abene abasajja sibayi bano baani abayimba shangale shangale nya shamezana mezona mena oh yani oh yayimba shangale shangale guna abayo kubale ebifaananyi omusajja abene bachangali chandaliya bambuza where is your wife asoka gamba this is called mama ama sizano sango myende aina kunya ngera munyanyazi ngene sasa nakuwa biography ya mukazi we kuba abaati abajamula bantu ati mukazi ngalinga ati gwe no yamba Kenzo zo yambadde busuti bwana bufitting ati omukazi baga bine ebintu byagenda wala maybe you didn't know the man you're dating became an international star abantu ba meeting abalala asiba n'abasajja nga bapupaddiyo omuzannyi wa firimu ono simanyi mamitano y'omwami akuba teke Van Damme asiba atambula nnyo oli so innocent olewekera wali weetaaga ono haji kino ekintu kirala ennyo ekya Kenzo tokitegeera tizi glamorous is the word gye njagala okuga glamorous kikulemye okutegeera mwana wa maama glamorous omusajja abeera wali ne bacandaliya namuterawo Stefani Tone n'agamba naye bannange owange wakitagendako mu gym singa kati aliwo guzaddemu omwana tuka okugulya emotoka nakugulya ebintu byabutagenda kutambula kukonayo kutuwa appearance bajja mugamba where did you extract this nani olabikira ddala omusista gwe bajja mu kigo because you're so holy ekintu ekyo kikulemye it is kikulemye okumanya nti kirina okubeera nga yani hiya blaming Kenzo manyi Kenzo gyakijje international star radio bagirema buli omwe mulemi bebe kulu ya mulema wa nagireeta omwana we Masaka from nowhere nagireeta that is an honor temudamu tumanyira temudamu tumanyira omwana ne magyakijje ne mali innocent nnyo kino kye eno kuno omusajja sajja ndowooza ali eyo kwanza kyo nalaba ngeno aipesola kutasobola kubalancing kati n'ekintu ekibadde ki ovanga ku musajja wo nga bwagende Gaboni akuba bisaala bwagende Sierra Leone akuba bisaala oba ku musajja wo nga wagende Mali akuba bisaala oba ku musajja wo nga wagende Botswana Kenzo Africa go in anywhere batakubuuza who's Eddie Kenzo n'amini e Uganda nkiddemu Eddie Kenzo n'amini e Uganda lwaki nti government ya Uganda yalemedwa okupromotinga number 1 star gwe tulina oba gwabeta Kipritich n'enzikulu yalemwa kuba bo rekodi zaabwe zirina mu bitabo badduka ne babeera nga Kipritich simanyi Kipusiro simanyi n'enzikulu be bantu abali badde basinga okubeera abakabi Uganda abalemu ba promoting ono bateka ku ntikko tebalada busati sawa se baisa kutunda nti ndokane kwa nzikulu okagule tebalada busimanyi kugambe bodoba oba ba ambassador bachiwa tebalina bali abasajja batu badde okulunda nti badduka emisinde ba Kipritich twalemo ba promoting government yabasuula stawe Uganda bwobogera ku Uganda answer ziri bbiri tulina Eddie Kenzo n'amini sagala munkwate bubi okubeera nga buli wobuuza Uganda bagamba Eddie Kenzo n'amini don't underestimate the power Eddie Kenzo has and he can marry any woman he wants kino kikuddiramu Rema and Chris Evans that was a nice match Rema and Chris Evans that ow bali batambula bakwatagana Kenzo is a star yabuza nakitegeera naye kati mbadde mbanyiza nti omusajja okubeera nga ayite bulogera ku Uganda bogera ku Eddie Kenzo Rema kibadde kimunomamu nti ne baabagala okumanya nti Eddie Kenzo afaanana ati kuba sijja kubalimba tudde ku mazima amatuufu waliwo ensonga ennene eri awo lwayi Eddie Kenzo has never introduced him
lwaki ne ku Facebook utawandika nti my wife my girlfriend apostinga mwana nze nsibine bashandaliya ng'alina ki Stefan Donne kirinanga kirika kiwininwangi kyambala zino empale nga tezo nasimanya jangamba simanyi bwate mama wange simanya alima namakulu yangambe bwati ate obanya abana bogera kate tenze mukazi wange ali wanabuza tate alima namakulu apye simanyi ngende muku simanyi mbugende simanyi mu munkuka atafune simba Joani takawalia byaba veteran Stefan Donne ali wanafuna za basimanyi Nicki Minaj Kim Kardashian ono wa chandaliya chali wange nze Kenzo nembo za chali mukazi wa chandaliya aita babig ato we wagenda batangamba Joani takawalia twetugende tuwocho obulo ebyo bibozi ebi ngakeza inzalo bistaninga akutwale mukubera muzigu ndi social za basta oyogere bichi chandaliya agenda kubuzo ne mukazi wange bibozi byo I come from home my mother Joani takawalia Kenzo sola kuzayo ngate nabali kumutta we nyini Kenzo wali abagalo muzi abalinga 13 bona banyirira bati bali muzalina ngadda ku ebyo first understand amanyi Kenzo galina gegaliwa ndi Kenzo regardless of status ye jali nanti big ya badde no muchali waka which is okay ngo busajja bonne bine biberawo ebyokubira no mukazi ne mugwane bane mbirawo ne muvaako you understand what I deal with naye Kenzo ya ntemwa obunene bwa Kenzo obunene nnyo ebintu birimu n'okuwooma tambuza video zenda bakuba video zenda kuvaako ebintu birimu n'okuwooma bw'oba wooma mukasajja kikuziza kutuwa n'abeera eddakiika nga 15 n'amalayo mwezi mulamba ene yesijja kugenda kubeera abasajja balina ebintu byabwe ebintu bino byenna bannange kisinziira omusajja omuyiso oti akamere ofumbadde akamere ko badde okafumba ntiya twagazimanya ebintu bino Kenzo waika yali yeetaaga kube simanyi oba Kenzo naye yali agala kulaba katate naye obasanga ne Kenzo yalonyamu elementi y'ekikyala omukazi omufumbu nate mwena mufuluma kiro ogenza kukoza temusobola kuwangaala nnyo baabo musiba mumala bekisambu muziraba musimanyi Nicki Minaj simanyi mu Nicki Minaj Nicki Minaj agenze mu Chicago mboli agenze simanyi mu New York mukukola ono bawange temusobola kuwangaala zi ego mukubagana sente mbagadde example yali tudego mwenyumiriza mbamwita Babi Kyagulanyi wakubulya bye yayitangamu nga Bobby akyali mu banda gwere moza n'okudda mu makago Babi nakubulya bye yayitamu nga Kyagulanyi akyali mu banda ate kati tudde Babi agenda mu State House gwere moza n'okudduka mu makago n'oddayo n'ogamba oyo omusajja yakututese buholo nti gwe mzee ndekamu oyo watwanjulidde akasajja katuzika ensenene mu Kagayina Collegist bakubulye bayisemu ebizibu jja kuddayo omusajja oze nkubulye je sindi bango olika akabondo k'abakazi abakugamba ebigambo olina akabondo k'abakazi abakusendekeza ebigambo but you've been contented ne balina gye bakulengeza nawe mu America mateka gwe oli muyimba tekenza kutambula nawe ufuse irizi nefunanga zivisa zo zikoza ati mu America ogendo yimbe una basi awo ndibayimba mwizi kwajja kutambuza nembo ateni warantu wala wo yimbe di akutwalenga mulambuzo lobe okanyana kuma abana gutolina nyimba nenga Jasmine ayino komererwa amwe namuteka mu simu owano kya Kenzo nti awo mabija owambe abantu mukenza awo mabija mu studio ali wakulya mwe byaliwo andule iwa andule yo je babivuga mu je lwavira musimanyi mukenza awo mabija ero lugambo lwavira wa andule omusajja yo ate omusajja yo genda munonyereza akakoze nyo iti songs nyingi nemwe we wasinga olugamba mu studio eta simanyi andule producer andule yani oyo wala je bagere bateko okunyonyola omusajja awo manata awo ne producer andule genda kuwa wiki 2 ngenda kukubye nawe simu tuogeremu ebintu bino oyina mu guitarist mu studio yatwala olugamba naludize walema nalutwale walema namugamba musimanyi omusajja mwezi sanyimbu ya mwezi nakosemanya muzina simanyi omusajja awo mabichi lema nene manesimanyi wachacha nyo Jasmine wabuwazi simanyi mwana abakazi mbera muno zozoleyo ndozo mukazi yagamba yogwazi sinda mu kwala mulimo abakazi gabayine zozoleyo gagamba ywanzini no musajja sinda mu mwa kungamba maka ngayala byadda goli wa wanso musajja okuzina oba abakutidde butinga abanyoli ne ndwadde simanyi nange ne mulimo abakazi b'ekibuli nagamba nze wankwatya ku musajja simoddi bebo bosanga katera nzijja nenda kubanyonyera ku nsonga endala bine ebintu ebibaddemu era amanyi Kenzo era wagambye nti waliwo abasajja abagala okunziza mu kyalo it would have been okay for any man ngoza Kenzo yakoze ku research ku musajja otamumanyi Kenzo si musiru alina okubanga Kenzo yamanya ddoyo omusajja gyali nabwako research n'amanya nti ono omusajja mpala enywera miguwalinga penge bannagenda kunziba golofu
jenkoze nga nava Masaka mu city alosa ntwaleko byonna bye nnina kuba kenzo kutako gorofa agenda kuddawa musajja wa alina okuba mukolako dda research yagenza kulaba research zibeerayo munakolako mundu research nogambo onagenda kunzi ono agenda kunzijako omusajja agenda kunzibako ebyobugagga byange ono agenda kumutwala bitwalo abakazi bawuzuumire mbwate sewuholo bagamba nti as I speak today Mulema alina olubuto mbe badde tazibine pulani Mulema adduke simanyi mu maka azalire limbwangu vala bapushize mango okwanjula azaale naye ate ziza kikkiriza ekyo nti alina olubuto abalala bagamba mbwe eyo sebuholo ate yasimanyi akamu sijja kugenda yeeyo mwana naye nga sebuholo mbwa gwe watuse oba wavudde wambwa gwe nguluka shima nkulamusizanga kitalo ssebo kyali ekyokufiirwa taatawo ssebo tukulamusiza ssebo mukama amusaasira amusonyiwe n'ebyamutusebwako yamaani omwana sebuholo gye yavudde baalesedde rema nonyeza ddala akasajjasajja akali awo kalinga abasingasinga kamyukirira obumwa kacali kali awo yafunye akasajjasajja yagendere ddala mu namuganda wange Edi Mutembeyi seni rema yabuusa sawuli yako nagendera ddala eri mu lujja tetwagenda mu diti nga tunoonya engoye ku makya kuba zabange tebaziseera kati rema yagendera ddala eyo mu diti eyo nanoonya akasajjasajja abakazi mukumpaaza banne nagenda yatukuba ne sebo kati sebuholo yavuddewo sebunya batumugere era njagala gavumenti etwalipoota ensonga kindemedde ku gavumenti eni ya NRM era tuwo kye bayita lipoota ya sebuholo yavuddewa kuba ebintu tabanga ebyobolo gwa gavumenti tebitegerekeka where did the rasta sebuholo come from? I also don't know. Bino ebintu biri mu gavumenti ya Uganda zegenda kusaba lipoota tubulire omusajja kasajjasajja bakajje from nowhere bekubisiza obufaananyi bali awo mubalumya kenzo omusajja tuwalamu obufaananyi awulirira ddala nga ggwawo ate bamukubye kasiramu kanne bamukubye kensi bamukubyeko omusajja w'enzikiriza sebuholo a man like sebuholo, where did you come from, you man? Nange mpulira ddala muli bubi kati ninga tamale mirundi wallahi mpulira bubi something tells me ono musajja mubi. Where did he come from? Gynecologist kati sebo ne abakazi mutunda abasajja bannange remo watunza akasajja bannange. And I need to also Chibadi Cox mani woli angena kutuma ku ground go singo ko research go analyst wange awo ku ground. Gendo nonyo musajja sebuholo jakola. Because I want to know Chibadi Cox or musajja oyo sebuholo akola wa because zine nsonga nkulu nyo bayinza okubbe mali yo musajja munno Chibadi banyingi sende bagikola. Ngenda kufuna akabondo kanojereza omusajja ono dala zibaje gynecologist musokozi wa busoro obajja sakala chakala bino bya kiyaye tulina ogenda ku nstobo ya kino tubanyo babagala kubbira ate kakasalema ne bageza obbe ebintu by'omwana w'abandi yava ku street mbugo sibanyo okoyo kufumba odduse oba kyali kyakuleeta ogenda kusanga obuzibule magenda mpola ebintu by'omusajja oba oyagala taata amaalo baali omwagaddeko nawe oli muyindo gyakoleza otambula bukulukulu era tukola ku kintu kyakenzo ojja kusanga obuzi oli ava Masaka bajja kukuloga nga buli mwana gweyagoza ali sebuholo avaamu abe Masaka obamanyi abe bebuddu kenzo gyava manyiyo oyo kenzo ajja kunyiga mukute kumaliya buli mwana gwonozala wa sebuholo ng'avaamu sagala kwogera bize kenzo gyava munnabuddu mbamanyi abo si bange ezigere kenzo gyaddiwule tokwata ku mali etambula bukolokolo twale muwalayo ogenda mu maka obeereeyo kwata ku mali ya kenzo ojja kula ekiraabiiri oyo kenzo yakabya muzika ku Facebook kenzo tanyonya ebintu by'amakono n'abagambye mbadde nsobola kukola vidiyo ekambi wandiike buwandiisi kenzo yandikabe mu video sanga musajja wa kwebe byawonesa wala bidda nga bakubyogera mu video yali badde akaba maziga tokwata ku mali era sebuholo mugambe oba osoma gynecologist obusolo bwosobola muwoli simanyi referral hospital oba obusolo bwasokola agenda sokola obusolo bumufulinse sente akuzimbira ebbangalo tokwata ku mali y'omusajja Chibadi Cox sebuholo nonyereza akola mulimu ki
we need to find out these things. Omukazi osobola okubeerawo mukatonda mugulunga waliwo bitagenda maaso na bbaawo nelinda koba mwine Maria mwine abaana mwine mali gyakoledde akutaddewo omusingi bikimozi otya abakaadi ziri mu mannya gugenda mpola oyinza ogenda okuba musajja ngoyo naye alina abaana abazadde empulira alina abaana basatu abakazi basatu buli omu n'abaana nagenda bbisa emaali y'omusajja asobola okubbisa emaali y'omusajja bambi bino kyakuyiga abakazi bwoba omusajja omuzaddemu omwana nga alina byakuteereddewo birimu omwana lowooza ku mwana fast eyo gyozungira munola olina omwana omumba ozungula batannazaala. How about my sister Juliana who had a kid at Pastor? I'm sorry to say this, but you know how she feels today. There's so many people surrounded by you, man. How do you think my sister Juliana feels today, man? Empeteno rusteri munyo makuru. Nanyofunyo omuntu oyo kyokambira Juliana nafunira nonya. Ani gwana abana yawo. Mulimu abantu bangi ayiri nambiro bajja kugamba bayina omusajja gwayagala esibanyi muzungu bangi webali abantu ngamba omukicha sinza okubeera ekizibu omuwala yenna kasobeera mu butaala ng'oli mulayi life y'obufumbo yoyina okugikwasa mukama kubeera byakuteebereza abantu babulijjo malaba video mwe muwangalira mu bufumbo lwaki mugumira bingi ate muyiga abo bo balolonkoma balokera bayita mu bikemo babira biti ne manager wadde ekivulagira ku muzina omuntu ngali mulayi ebintu life ye ebeera bwetyo talinga go wa bulijjo simanyi doctor ati Mulago hospital lifaru genda onoonyerezeeyo anza okuba doctor wa Facebook ze bino ebintu sabu era tugenda kukola akakiiko akanoonyeza ku mali ya Kenzo banne mwagala ku muzite mugenda kubba Kenzo Bugaina colleges owulira ebibozibozi gw'omwana omuto ekosi wagijjawo kiki interest wagijjawo egamba buli kansome ku busolo bw'abakazi bw'emmanga bw'ensokoola wajjawo interest. When do you get that interest? Young man like kukwanda bochali muto smart wire syndrome kuba epic gwenegeza kusangana mukazi wange musibaye nawo teka okufana bakujulira ogundi sebuholo nze mukazi muzimbide empaka gozyo simbe kono mu bakujulira oyamba dokutara wusi kuba yosaze wakuba ndirisa musuza musajja musirisenyi nitosola kwanda ku mali yange ebivuga ku kebera ne bidda ku bantu ate abayimbe abakazi babakozesa nyenso bi walo nabajja ku bulaya wana bankuba kye babakuba engalo omuyo omukazi bwato oyina kweberera mweno dunia Uganda mwana Uganda bwavu bufuse bwavu music takyatambula oyizimbi otaddewo ku motoka ngezo otaddewo factory ngeze zisinga okubeeza kabisa otaddewo ebintu ebirabwako ku myaka emito Kenzo soka ne bebe kulo okuyingira ennyumba ate bebe kulo soka misawe ky'okuyimba. That is an achievement for Eddie Kenzo bambi. Nada bimbi yasika okufoza award atobye bikitu nakitwaje aise mu buvubyo byetu sako. And you're telling me about this woman who came and got a sable hole from nowhere. A mere peasant. Najja muziwa mleta ngakubwera nga tumogera konti sebunya gwe wasoma wasebunya mu gynecologist mbula kwata musolo abasajja nyange nokudda uko siza kudda mukogera kukolina mu byoli bufe akuba idike maliza Eddie Kenzo si ibana bino babisomera bino mulumwe bivubuka nga babisomera nebagamba oyo omwana wo mwesiba ko mukozi kati basomera musomero sebo walwa kusomera gambo yo mwana omulaba bamuleka mu bangalo bawe nagana akola zitu abasomera waba wa plan nenga plan zivi yadda ku socio abawala endulema baba nabo ba closest yadda olatamuze embozi ndi kwa kinyimbya munje to haje ndi mune bakireka ukonze ndi mukwano gwe socio lugambe va kumikwano leba jaba najo beba bloke baperegesinga negwe noberawo mu nyumba omusajja nagenda mu America nagenda ku international shows abene bashandalisha ndeta kulagayo nze banage bogore sola kumya sanga ali eyo emikwano awale mawali wabaddewo ebiwalawala I'm sure lema wali waliwo ebiwalawala tetutaka tulonyiza birema waliwo ebiwalawala oba ebikazi ebikulukulu ebyo lema beyeteekamu ebyo mayirema kanyo ku mutu mayirema mundumbu nabera mu bantu abakulu mu bamubulirire alina abantu abakulu besagala kwasanguza abantu babajaga mambalumba nema imwagala kuwabya lema mwe kumyaka jamwe mwalina abasajja mwezo tulaga ababumba mani mwalingane mu bandi nata mwinera abasajja ku mwalina abasajja ku myaka ejo mwalingera muzuzu afigo ne muzunga
Mbamanyi mwena sekisera okubagula kulenga nsobola obbasabula mwenna. Mufunye sebutuli atwala omwana waffe. Mwenna mbamanyi abasinga mwabeerenga mu bbandi mwenna abeefula babulira lemu temwalina basajja. Bwe mwakolanga mafigo tubimanyi. Ne mwayimbiranga mwena ziyitiso bwe mwakolanga mwena mwayi tubimanyi mweke mwina basajja. History ya muyonera kati mwabeera n'abasajja temwanga n'abasajja. Kumwani alina omusajja. Munageyo. Mwena tumina basajja. Ne mwakola kino kitibwa feba nakasande ba music tubadde bebanga dene. Basajja kibe mulagawo. Muli mufumbo mwenna. Muna muli mufumbo. Temuli mufumbo. Mbamanyi mwenna batudde katiko kalema bagamba muno. Era mujja kubala bamukwanjula bajja okwefula nnyo abolekeri bajja okuyita abakyala abakulu abo. Mujja okuze bamanyi. Facts. Era dema nchimanyi mu bufumbo genda kuyita bakazi abo mbamanyi ni bapawoni ba music kubona tenina na mufumbo paka today which is a shame. Amanga nozi pawoni zimpaya ino omusajja wengala kali yanjali mu bufumbo. Nate bogendo kuyita bibakutulira ku board lwachi ndibaso ka msayo cha music bambala bi board kali twawe kitiba ndindo banakaza ndeba music naye kubona nakunga mu mali ya munda ge mali ya mulagira ino omusajja anabadalo ne ba John Sega wanga bagaba no omusajja bagaba nange ebifiche mamba tunulira kabunda kali ku muwalo uyu gukalabi bali miride bacha mu byobufumbo bali miride mu mali ya munda ge she's respectable woman musajja wo mumanyi awona John Sega wano ngabana Nesma Ruth wanyana emyaka mwenda ngabana musajja mbamu ngabana enchawo ngabana wo bufumbo toti mention even in namuza bosolo back kuira bona batudde kamondo kali makuba bona namba mate wali wali ali mufumbo bulungi bebamu bebali awo bona bebali awo bawo nogu ali mufumbo butebenge buyo mujja kumulya muwemu emyezi bakuzinire mu Kenzo ulire Tibadi namakula bona boyogedde gwe mpayo ali mbufumbo ne bali kamondo ko omwana omwana mbambuza mbamu bulani mu bulani kabiti gwekisi gwe nyugiri gwo kusenya okusetinga ikisabu kicho obulani ngabo kenyina kabonda kali kamuli bakazi bonna bakadde nete kuli ko ina musajja mu history yamu abo bona be mutanisa okumenya mu bambulire waliwo ina omukala wali namu n'omusajja abali mutegerera lema baperege sinzo omwana bamukolezeze kwa manyi mu kabonda ko mwemuli Nesa kada video eno jiwa mvya bate kama mwenna bakazi mwa bakolo mamanyi muwabi omwana oyo ne kumwete kirungi tewali malina musajja mu maka mwina abana nete kati tudera temukyali na musajja wankala kalira muno and she's taking you as examples ono mujja atabo kenda munabakerera nga tanzo kubamba lina ko bisobe kuba lema waddira Kenzo lema nadduka muli obufumbo kibategeza lema mufudde malaya awo lema nyamu kubanga kuba malaya oba lema ebinagaane ne bambire you accountable era sijja kuvuma lema mugamba nti lema je waddukira laba je nja kudda ko mmwemba kube nabazikulu bamwe balabe video eno mukoze jamani nyo ubenga muno Natalia Taranda z'abantu aba batudde kamondo kalema abo mpaona ali mbufumbo ndibabulirira hema batuduliro labega siyawe gwali koti ali wali mbufumbo kwabo alinga inga kugeza konja ali mbufumbo gwenda bane ne obufumbo ne bwa bitege buya gada buti uberenga fetuli wa bufumbo matiriyo twasigala okubeera kanda kadada nze penge kanda kadada fumbirwa biki yani uzisolo kufumbirwa ebi batino okwawo kala kisirani kindambulirako siri maleji materiyo mwenfundia dembe yang nenye yore mike nefuna ku chance nywe mike da wateze byo msyabi agateze nkole mbali tugate nyumba ugendo fune sibati mukira nsingo okuwoma bikia agenda zibe wakasisira kakayumba akabbe abakazi bamanyi omunyiza okatelo gagenda zina akusinga okuwoma ngenyumba batuwa Allah Why? Nse fumbirwangako abangabe yo marriage naye muzina yifumbidwako nze mbona ba girlfriend mbaka tebiri mu contract abangabe yo marriage kigambo marriage do kimanyi nze mbona ba girlfriend se fumbirwangako marriage yempeta siwe kiri sibera nko married muganda wange kibi mu history yange se fumbi sikuba nko mbaga
Abantu nimufumba ojja life jemba de jendivi na kajendivi nga mbana girlfriend najja ntuyagala najjako ewange nezijako ewuwe najjako ewange nezijako ewuwe etwekuwanga twego banga nfuna omulala life sigwe tugetambo naye mfunyawo wenkalakaye ngamba nti omukazi wange wa bulijjo nekwe nazalamu abaana era yali girlfriend oya tisobola bintu byakubeera mu nnyumba nti ndi mufumbo emikono gyalema gyonna abasinga bali singo katoyinza okugamba nti nyinza okwesiga saako bwetyo era nze mulimu n'abakazi abakulu ti mugenda kubola kati bali walema mubamubuulirira agenda kubayita mukwanjo ngenda kubagamba bufumbo walema mubula era abakazi abo balina ebisiraani bingi nnyo nabalaba bagenda ku kwandu kwa Rebecca Jingo ne Isaabire Rebecca Jingo bamuletamu helikopita Rebecca Jingo obufumbo yabumalamu emyezi genda olaba okwanjula kwa Rebecca Jingo ne Isaabire batambula mu helikopita nga banjula Rebecca Jingo era abakazi abo nabo banga bakuba enduulu nga bamubudaabuda bamusiimuula makeup bali mukumambo basenga bamusimula makeup obufumbo bwamalayo wadde emyezi ebiri Rebecca Jingo awuzumira yabambi anoonya bwayegugume nakuzo abannamukadde bali eri mu mmindi zaabwe kuba bo badda ku mmindi kati bo basetinga ani atunda ani ajja ne bajja nga baadivaiza Rebecca Jingo ali eri babi mukazi wattu ali naku emuluma bo bali badda bo mu mmindi bayimba balemu twakuba nnyo endongo anti Afirika midi gyebasontola nawe olema zigamberemu ebinaatabuka bajja kukuwa omugongo abakazi abannamukadde badde ku mmindi zaabwe ojja kuwulira omuzinga ngolo Edikenzi yafunye akano baka South Africa kazibu nnyo kali kati bitiya oyo Edikenzi ogosuddewo mumanyi okoze ku background research omusajja gugenze mutameketa amannyo sebuhola asobola okuba nga ameketa amannyo nga bawe basezi nze nga bamusuuza engeri gyoli omusiraamu komeo mama Maya kola ku background check up y'omusajja tabuse mumekesi w'amannyo bikikyoddusi abakazi mupapa okudduka ne kati mumakye muyingira osobola ogendewo omusajja kati nga lemba nga Kenzo wano omusajja leeta sula mu nnyumba kale tuganye bwasiba ku ttuula naye nga osula ne ssebunyange naye nga olubuto lumuto kutanga generator ng'osobola okubeera awo bannanga share this video ng'osobola okubeera awo ekiro ng'olina omusajja naye nga owulira obukoko obumukaabira mu lubuto obukoko buno obwa buleira yuga kiiki gwe njogerako yuga kiiki omujabbira banno asobola okubeerawo n'aba n'omusajja lijaddusenga olubuto oluvuma nga generator n'ogamba ofasali nabeera nga mubuliriza nga kino kyekinayingira mweyakubadde akadaali oba oliawo ekiro nga olubuto lukaaba lulinga olulimu obukoko ebyo n'ogamba ngenda nagole musuuza yabeeranga kutuba oboko nga olina okuzuuka n'omuwa supu busirike naye nga Kenzo wale tobikola obadde mu golofayo obukoko bwakabidde mu lubuto lwa Ssebuholo noddo najja mwekebejje myaka ebiri yasobola okuba nga ekisinziro kisobola okuyuza amasuuka nga kuli enkyaki nga zansikirano mpola dogeza musajja kukwata sipiidi